atuwa obulungi obuli mu kiro kino atukingiza obubi obukirimu ennaku zino wakati wa magaribi neishai waliwo akadakikanfunda kubanga kumpi tugenda okumala magaribi nga tuli mu ssaawa emu n'ekitundu kati omusomo guno tegulina budde buwanvu guli mu dakika nga asatu kwana netugenda mu salaatu leisha tujafunayo shay'an qalilan ناخذ شيئا قليلا من احاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم تجنكم باب المساقات والمزارع يجمعكم يوم جتتلا كسوما المساقات اي دينيا في سوق بنانك المساقات النبي عليه الصلاه صلى الله عليه وسلم كبفكير ابالي مانغ بفكيريرا كبانني وليو بلي زمانيا المساقات والمزارع مساقات ابفكيريرا ابيميرا ابيبيرا كوميتي واغورو ngemiyembe fene kasoli ate muzara ebyo mutaka ngalumonde muwogo yina byabyawula sallallahu alayhi wasallam eche unyisa mudungu omubali ngati balima abimanyi era byawula lwachi yayogera ku nsonga zino zaalingamu obulyazi amaanyi obutagambika yasanga abalimisa baboss bananyini mataka nga balyazi amaanya nnyo era mu programu ya almusaqat walmuzara musaqat tukitegedde okufukirira ebimera ebyokumiti waggulu muzara okufukirira ebimera ebyomuttaka mulimu ne programu yokupangisa ettaka programu eyokupangisa ettaka erimu emiteeka esatu ebiri giri halal ogumu guli haram ebiri egiri halal gyegiruwa ngenda kupangisa eka y'ettaka 5,000 olime mwaka mulamba oba bikusaze oba ofunye zitibinkwatako ziteeka ni 5,000 eka y'ettaka yiyo genda olimire ku byoyagala ekyo kiri halal mushariya kubanga naizo kupangisa ayinza okuba kuwadde 5,000 ninafuna sente mpya n'enkadde mu sizoni emu oba nebimusala najiwera yeriwa balandlord bo basinganga kugamba nti bagabananga ebitundu okuva wano mpaka waligo ogenda okulima ebibyo okuva wano mpaka eriwo olima ebyange anti olina sente ogenda kulima nga bagabana kati balandlord batwalanga ku saidi y'omukiko kubanga mukiko wabirayo obugga n'entobazi kati ebimera byayo emikisa gy'okuba nti bidda giba waggulu eno ku lusozi waggulu teri wakalu abaali bakulireko mu byalo mba mutambula muli nyakasozi ne mukka ne mwita mukagga ne muli nyakasozi ne muddamu ne mukka ne mwita mukagga oluusi ne ku nkoma kati ebimera ebiriraana eno kukagga bifuna otuzzi wali eyo empangisa y'ettaka ekika ekyo n'agiwera sallallahu alayhi wa sallama kubanga elimu obulyazi amaanya guba tute ku saidi wali amazzi emikisa gy'okuba nti gwe ogenda kufuna emaali nyingi ebimera bye biyitemu ebyange bife giri waggulu gye yasanga baliko ba ahlul madina ab'e madina ab'e khaibar naddala e khaibar kubanga khaibar mantiqa ziraiya khaibar mantiqa ziraiya kifo kya bulimi natuukawo kirimu entobazi tobazi balimirayo nnyo bwe twogera mu nsi z'amalungu okusinkana ekifo ekirimu entobazi si byangu kiba nadira jiddan walumu nnyo okusanga ekifo nga kirimu entobazi naye
ekifo kino ekye Khaibar balandload baakulanga abalimi kakananga musajja watu season egenda okugwako ngaafunye 10% ate omugagga ina 90% kubanga yatute side ewali amazzi ebimera ebyo ne bijinjimuka nze ni wange tuzi tulinda nkuba ne bikala na binashiwera sallallahu alayhi wa sallama bichibanga gogenda opangisa ettaka talina basente za kuwa mugenda gabana bya bulimi ya imma okuteesa percentage nti ntwala 20 kubyogenda okulima oba 30 bweba bifu season bweyefa tufiira fenna tent munange byafudde kati season bweyepikinga nitufuna sente nyingi tufuna fenna kati mubabu almusaqati walmuzara ejimuno kumijanga emizibu mulimu adisensi bwezibu omanyi yateka mu hadithi ya Aisha radhiyallahu anha butuna tumadriza tujja kulala lwaki yajiteka mu kitabo kino ana Aisha radhiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama ishtara min yahudiyyi ta'aman wa rahanahu dir'an min hadidi rawahu al-bukhari wa muslim hadithi yava ku mama Aisha radhiyallahu anha mwala wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu mchala wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azali wa Makkah yali mchala mu Quraysh al-Qurashiyya agatta kabire muni Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abba bawi yamufumbire myaka mitono nyo ejitawira mwenda na mfako sallallahu alayhi wa sallam omchalo no mukugu nyo muyirimu omuku bamanyiba umma yimchalo no Aisha radhiyallahu anha atunyumiza tyombaka sallallahu alayhi wa sallam ishtara min yahudiyyi ta'aman yagendo gule mmere ewo mu Yudaya tiwali sente na mugamba mpola omuyudaya na mugamba osingira ki warahanahu dir'an min hadidi namusingire ngaboye shield najumulekera tubinaleta sente nga onzirize engabo bali yali yakulema mu byuma engabo byakwesibwanga edda okulwana okiyambako amafumu obutakutuukako obusaale bayita shield mu luzungu nebyayina engabo ye bamukolera wadiki yali tiyitabanga nnyo mu bato muli niyabiranga armed nga bane kisoke ne ngaboyi sallallahu alaihi wasallam in case nga umanye embeera z'entalo mulaba yinza omulumba kati bali bamukolera engaboyi gyabeera nayo gye yasingayo omusajja omuyudaaya namuwola emmere alyahud abayudaaya be bagamba nti basoma ddiini ya nabbi Musa alaihi ssalam ebaita abayudaaya alyahud ate abanaswara be bagamba nti basoma ddiini ya nabbi Isa alayhi salam ebaitaba nasara kakati ebyo kuyiga mu hadithi nfoforo ekisookera ddala twogera ku first family ne bali mu kwewola mmere twogera ku first family bali mu kwewola mmere mbeera mbi eyo state house gye twogerako fwe tudda nitukaaba mbu sente zivuze tudown tukaba esente zibuze tezirabika kote tuna kya kulya nabbi sallallahu alaihi wasallam mama Aisha tugami nti ishtara min yahudi faaman yagendo gule mmere wo mu Yudaya ngati wali sente warahana hudiran nasinga yingabo bamwole mmere kati fetu kabaki babanga afdalul khalq ekitonde kya Allah ekisinga ebei kirabise mu mbere ifanagana yo okwewola akawunga atwalira beka baliye Allah tabaraka wa taala nabi we Muhammad sallallahu alaihi wasallam te yamugulira wo dunia ne yamugulira wa akhira yamugulira wo akhira bobo busabusamu tubati tukutegera ebikwatagana ne ibada kusala chiro kusoma Qur'an kusibe byali abisobola te yamugulira wo dunia mu byenfuna okubira webbeyi buli kimu akyeso kyetuusa ku nga bwayagala naye yamuggulirawo akhira ekitonde kyekisinga ebbeyi tiyekiggulirawo dunia
bwe kiba nga first family bali mu kwewola kakati nze mba ndajja naki bwe kiba nga ekitonde kya Allah ng'edduwa zaakyo zaanukulwa ali mu kwewola kawunga nze nzani kitegeeza ki tukabe mpola tugende mpola Allah fatwagala oyita mwagala oyo teka kutandanga n'ozi wa Allah namukola ki wakakati kiki ya Rabbi nzi sente bandenge bafuna huyu ali mu kwewola ekimu kubyewunyisa sente yazinonyo azisasule nezibula natuuka n'okufa nga takimyeyo dire takimyeyo nga boyi Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu bamugamba mawulire ago n'agenda n'asasula sente ezo ate nno ngabuza nyingi bu sente najja yengabo sente yazinonyo nezibula natuuka okola ki okufa kilo ya kawunga sente zilisasula kaduka zibuze paka msema kawafude tuli ku state house tuli ku first family ya umma ba ahlul bait tuli ogira mu lwarabu abamagana tuluza tusaga ahlul bait kitegeza first family paka kufa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu nagati a tetuinza kuleka dire ya mukuru umusajja ono ajitwali bwate ku kiro ya kawunga kubanga ya beyi ekisooka yasine nyingi ekyokubiri kinalabika kitye mu byafaayo nti byatulemerayo n'asasulayo sente n'akumya wengabo yaffe kitusoose okuyiga mu hadithi kyekyo bwe kiba nga first family beewola nga akawunga kudduka olunzinzaani ekyokubiri kye tuyiga mu hadithi kikkirizibwa okulagana atali musiraamu ngulakyoza yagenda wa musajja mu yudaaya mu Madina temwali mba masohaba abayinawo nga balina ku buduuka yali atuyigiriza nti kisoboka okukolagana n'omuntu nga si wa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekyokusatu kye tuyiga mu hadithi eno arrahnu omusingo omusingo gukkirizibwa okusinga ekintu nga weewala sente wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda Allah yakula kumusingo musatul baqara ngegwako wa in kuntum ala safarin bimbanga muri musafari wa lam tajidu katiban yali yakula kuandike banja arran omusingo chechi tawfiq ad-dain okunyweza ebanja nti njja kuzza tawfiq ad-dain sebo njawula kumpola milioni 3 naye kiraga nti njja kuzza ekyapa kyange kicyo kya milioni 3 kwata era oluberera omusingo gwina kuba munene kukyotwala amateeka gafuga omusingo mu busiraamu kyote kyondekera wano nkwe milioni zange 3 nzikuole kiina kubanga kinene nga kiri milioni 5 musanvu kudda waggulu so singa tekyondekera kya sente ntono kubanga Nabi sallallahu alaihi wasallam yasingayo dirham dirham wetwogera mu luzungu ba bulletproof naye ngoza kilo ya kawunga ayigula ezo esente ezigula olugoye oluwerutyo zezigula kilo ya kawunga wa kilo 3 kyogenda okusingayo kiteekeddwa okubanga kinene ku kyotwala engabo ye yasingayo yali ya bei nnyo nga kawunga obuusaaga busaazi tawfiq ad-dain okukakasa nti ebbanja lijja kudda bwe tuba tu ebikakasa nti ebbanja lijja kudda mu shariya biri bibiri kitaba tu dain okuliwandika endagaano oba rahan okusingayo omusingo ebyo byombiriri Allah tabarak wa taala bitukubiriza ya ayyuha alladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh abangi mwabakiriza bwembanga muwolanganye mu kaseera akagere muwandiike era abantu bangi balaajana bakaba amaziga namuwola tazza kiki ekiraga nti wampola nga tewali ate ku mulembe guno okuwandiika ebbanja kikulu kubanga mwajjamu obuyaye bungi n'obufere olaba twayita ne documents mu nika marriage certificate divorce certificate tebyaliwo kiki ekibireesa buyaye
anti ati omukyala bw'atalaba afunye ekyomwami ow'ebbeeyi ng'ate avaayo nti ah, nzisimutanga abye mukazi wange era tubirabyeko naye nga yamutadda kati olaba olw'okuba nti tetukyali ku ddiini mulimu obufere bungi netwetaaga documents kati ate obaola otya nga towandiise mukula mutya omusingo akusingira atya ekintu nga temuwandiike wansi n'ababaddewo abajulizi enkya muntu agende okukola obuyaaye nti twawandiika wano n'abajulizi baba nawe kennyini basayininga kati olwaleero okudocumentinga ebbanja kikulu kubanga ye Allah yatugamba dda mu Qur'an kiri wajibu okuwandika ebbanja kati ate ku mulembe guno okususa obufere kisuka okubeera wajibu oteekeddwa okubanga owandiika wansi kaakati omusingo muhadithi mu aya Qur'an eraga nti omusingo gubeera mu safaari wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda wemba musafari no wolo omuntu ye Allah laga singa temufuna agenda kuwandika ndagaano atekewo musingo ogulaga nti ajja kuza sente musingo farihanun maqbuda kwata musingo gutekewa ati hadithi ya Aisha radhiyallahu anha eno أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اشترى من يهودي طعاما ورهنه درعا من حديد يرغانت نيوات ولي سفاري كوانا بيت يلي مسفاري يلي مدينة ناسينجين غابو يوم ساجو موجو نامولا شوكوليا ناتوالي دابانتو بي كاتوا أموسينجو غو كيريزوا مبوسيرام وابولي مسينجو جيسينجانا والو أموسينجو غو باقين دو كوسينجيرا nga tuina gukozesa kubanga obo yonona ne wawo musingo bagenda kusingira nga tuina gula bilira kati nge motoka tujiteka buteesa wegina kononeka oyino ji ku starting am engine osese tule mu boti kubanga yimwe moroka je ku mukupakinga atebe ikadira ku speed okusinga etambula mu ate tuina vuga nyira atowele yonona walwo omusingo nga bamusingidde enteine nyana eyonza kibekigezo n'ogiyikama kubanga ebisolo ebyo ebikamibwa amata ate bwe otakikama kifuna ate obuzibu newobawo emisingo nga ttaka jujitula butuuza we tewali buzibu teryononeka kati emisingo gyawukana wala emisingo ngaolina okirabirira bakusingidde entebe oli akusingidde entebe ze tozituulamu oyonoona ozikaddiya teeka butesi wali wabbali era bw'otuulamu bamulyaza amaanya kati kisinziira ekika ky'omusingo gwe baleese waliwo ebyokulabirira waliwo ebyokuleka obulesaawo ne wabawo byotalina kukozesaako wadde nga bw'obikozesa oba oyonoona anna nabiya sallallahu alaihi wasallama ashtara min yahudiyi taaman warahanahu dira min hadidi nabi sallallahu alaihi wasallama yagula emmere ew'omusajja omuju katayina sente namusingira engabo gye yali akozesa mu ntalo yali yakolebwa mu kyuma sallallahu alaihi wasallama al hadith rawahu al bukhari wa muslim ojja kugisanga mu bitabo byombiriri ekya imamu muhammad ibn ismail al bukhari okuva mu gwanga erya uzbekistan musajja mu russia yatuandikira ekitabo ekyo nekya imamu muslim bun hajjaji bun muslim naisaburi okuva naisaburi katundu kali mu ggwanga lya Iran emunyenyeeno gyesibuka bwe twali twogera nga tutandika twagee tuli mu babul musaqat wal muzara omulyango ogera ku kunywesa kufukirira ebibala ebyokumiti waggulu n'ebirimwa mu ttaka tutandise neno hadithi eno hadithi ekima kimuli olw'ensonga nti mukulima era mwabangamu emisingo mwabangamu okusingayo kubanga oluusi yayagalanga okupakasa yayagalanga okulimirako mu nnimiro nga tena sente zikusasula n'akusingira kyakusingidde oba faamu ye yengamiya gwomu ennimiro alime amanyi ebyobulimi era amanyi bifuna sente mwabangamu okusinga akusingira ekintu omuwe ettaka alimireko then bwanaamala ng'atunze ajja asasula sente
kubanga jukira nti ati omalufuni mali otunda nosasula bakubanja nojjayo kye wasinzeeyo. Kyava giteeka mu babul musaqat wal muzara. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Eyo hadith yesudde okwejjukanya akawungeezi ka leero. Obulakika obusigadde tujja bukozesa mu al asila wal ajwiba. Naye ebyo byonna bye twogedde ebiraga obwetaavu bwe tukyalina obw'amaanyi mu kunoonya helm. Ekyo kimu ekyokubiri biraga nti oweekitiibwa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama buli kantu akaalina amakulu gye tuli yakakoonako. Akataalina makulu tiyakakoonako. Tufuna ebibuuzo kakati akalirako omwana akalira kaba kubanga kalina makulu sallallahu alaihi wasallama yandibadde akoogerako. Ni olukuba tekalina maki makulu naffe situkaba makulu. Nonya dustbin weri ekyo n'okyogera mu Buganda oba owedde ala kutukola ki kaba kubanga akalira kalina amakulu yandibadde akola ki kati huyo atulaze n'ennima atunyonyole balima ng'onoopangisa ettaka n'akukkiriza opangisa ssente bagende balime oba mugenda kugabana be balimye so sinti gwerime yeeri yeiyo yeeno yeyange kubanga neyinza ofa eri neyitamu musajja tunaalimira bwerere waba tusene mu nnimiro sallallahu alaihi wasallam. Kati byatawa makulu ebitalina makulu eri umma tiyabisinyako sallallahu alaihi wasallam nifa tetubiwa budde. Nimuvamu n'olugero nti amulabiriranga kalira ka muto. Kubanga mu programu zaffe ezawano mu Buganda kuba kalabirira olulabirira katerekebwa kakuumibwa n'ebifanagana ng'ebyo. Naam. Omukulu angambye ebibuzo bya mikono sitira nnyo byagala kubanga abamu bati abalina ensonyi. Tulooza nti okwogera wano mu bantu kyakusaaga bakuteekewo wano olabe entyo zinza okuyitamu wenna ate nze nsobera wano wasooka okutuyana oba kiki entyo zinza okuyitamu ayinza okuba ayina ekibuuzo kyagala okubuuza nga kyabuvunaanyizibwa naye nga atya abantu ate abalala bakalu nnyo ekisuse ala kunsinga bukalu nasooka kunyumiza ebiri ku kyalo nga bwe yasanze traffic jamu ku makya na okakananga akuggyeko omuzindalogo kati obiga tabyo naffe natuganyirwe tutira okuwandiika insha Allah. Naam. Alaykum salaam. Naam. Kakati mkama fabuza nti tulabye nga nabi yatuuka n'okufa sallallahu alaihi wasallam nga ine banja omusajja atali musiramu tewaliwo baitul mali lmusilimin mwayinza kukwata ne basasula ebbanja ly'omukulu yaliwo baitul mali lmusilimin yaliwo naye ekimu ku byolina okumanya nabbi sallallahu alaihi wasallam bye yeewalanga hatta ne basahaba bonna ridwanullahi ajmain ebintu byabasiraamu ofunangako n'ebyomusiraamu kasita bijjanga bya group nti byabusiraamu byabasiraamu obibanga wala. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu bamuleteranga ennazi aba abantu abeeru balina inaya khas endabirira ey'enjawulo mu nviiri n'abaami balabira nnyo enviiri era niwe tunye muvuuka baswayiri basigamu muno ebintu fe abaddugavu tetulina kalikyo eyo nga nsigamu byaki kati babaliranga ennazi nga ziva eva Iraq ennazi bamufumatya nga oyiro kati mu bazigabira abasiraamu e Madina emputizi umaluzi yamala ngaokujjamu n'agaba omu ku batabani be
nga ajitulula naweza munasimula natulula imputa endala naweza muna kati lumu abantu de ali emmere n'abaana be namulanga evidi zirabika bulungi namugamba mutabani jangu okunya munga munye nazi namugamba obbe mali abasiramu oyera kunjokesa muliro kukiyama namugamba tyanzi sijiba zino impute zino zobusudde baba ino zikunganya zideye iraka bayite endala mwinzi tulula bamalira ku saluni bamalira ku saluni zonna tulikako wadde nako todanga mu kukwata kunazi yabasira bobo uli wagala nazi fe tuliba nako nenga yonna yonna mati tiriyoni zonna simanyu lita zimeka zitukira makage omwana yamubuuza ogemye nti nazi yabasira fe tuliba ki Tulifena, besamba ngebintu by'abasiraamu kubanga si byangu. Olabye eby'okukyajingira simu mu muzikiti ebyo. N'olinyisa bbiru z'abasiraamu. Tokyajingira mu muzikiti. Tuyita simu y'omuzikiti kukyajingiramu. Waakiri okyajingira mu masanyalaze g'omusiraamu. Naye abasiraamu abangi. Kati baabyewalanga. Bayitulumaali yaliwo. Ninga ani agenda na bisalla samba agenda tole muli. Taji tolam. Aja kupaka sez aja funa eziza asasuli. Yalinga tayagala bikwatake ebyo abasiraamu. Chokanga waguru awe oyo mukama wawe. Yesaba siraamu. Ninga. Abantu soka balongo foita bakusaga. Imamu Nawawi. Batumiza ku Imamu Nawawi Yahya ibn Sharaf an-Nawawi. Bamza lukaga nkaga mwesatu Hijiriya. Lukaga abiri mwesatu e Damascus mu Syria mulamanzani ngeja nintende mu nsawo bino batambuza muziki tv bino batabikwatako ebyo abasiraamu ebyo abasiraamu gwosoma dini ki ndi mu siraamu n'ebyo abasiraamu abangi wetumala ntugana tuli ku nkola ya salafu salihin bali bali ku bidala nnyo Nefe, wanzo kani ile nanasi, ni wakani ile ntendi, wakani ile amenfu. Abo, wasajja, uzaluwachi bazitowa, ni waita century, nga wachi azitowa, ni wajia century ndala. Ni waite miaka chikumi, ni wajia chikumi, ni wajia chikumi, nga buli miaka chikumi ejidako, bachi azitowa, bali nga bege ndeleza. Miaka, bali mu miaka lukumi, ne umeja bafunda mira, bege ndeleza nye dini yawe. Nga bote fa kubogezi. Imamu Nawawi, nga wale tulusani ya lundeke intene, nga tane, ndibulungi. Nga wale tulula meroni, ndibulungi. Nga yezi naka tendeke ako. Kia kia guze kusentezo muntu yoze. Ibi yaba silamu, ibi yaba silamu, abanja abo. Okuja kongo liku zero, totale. Toli inaka kulia. Echikumi techidi umu, nsavu. Aweta salafu salihin. Baitul mal muslimine yaliwo nga ate ngagga nzibu twajisoma ko mu surah maida innama jazaa'u alladhina yuharibuna allaha wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqatalu iyo aya kakuba baitul mal bali bajibbi abazigu bagutu basanga muli mali ensolo zijuddomu ne bagoba nabina malaika jibuli ne muganti imali yo nabajibbi abasilamu na yungula ne baba funa ne baba muletera Allah naba saketeke eto ni nsulunga nsufu bugagga buli eyo engamia embuzi endiga biyeyo bali tazaka bijudeyo baitul mali yaliwo nga ngagga nzibu teze nakude yokula bikako ku mulembe gwaffe nge famu iliyao ya umma wajjo omweta avu batundaka engamia bizi bamuwagenda yeterese Ni wajia wa mweta, ni watu ndaki mbuzi makumi ya atani, ni wa mwagi ndaye terezi. Ni inga bo, bali inga bewala, ebintu ebya abasiraamu. Wachili ya funo umasiraamu, na ganti yondi, tunkano yu kukiyama mbuo mwwe, ni iba na banji bana. Baba bazibu. Naam. Al-adhan, lisa wala? Kambagi al-adhan? Taikari. Naam.
obuuza kya kuyunga miti, tewali buzibu kikirizibwa okuyunga omucungwa ku nniimu oba ku kamalima awa oba mangada, tewali buzibu, yajuzi kikirizibwa. Naam. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Oli bwaba kuteresezza sente ze 5,000 nga bwa 15,000 n'ojja wetaaga change, omala kumusaba. Bw'otamusaba aba tulina amaana. Omala mumusaba nti neetaaza obwetaavu wano bwa change bwa 2,000 ate obwo bwa 5,000 njala kujjako. Bw'otamusaba oba tulina amaana. Bw'ojja kuwoza nti yee ate 5 jinga bwe yajinjiriza bwe giri, si gyegyo yakuteresa change. Ni musabe tajja gana. Noba takuteresezza benzi kubazi kuwa dwe zitwalira omwana bali kusomero gogenda sayiri eyo mwana fali eyo zitumtu weringa za change. Noyagalo yotoleko. Kubiri eno gibazi kugambye eno bobango ali mbuzibu nga otekeddwa ngo ali mbuzibu wa amanyi toina bufulumiro ojja kugenda bagamba oluvanyuma nti ne bannange sente zino nazikola ko bwenti ne bwendi sabakizonyiwo. Otuuka yeri mwetondere nti sente zino bazimpa nga wa change mukuba awo nga nzija neetaaga change naye nenzikozesaako naye zikyali 5 nsaba onsonyiwe. Goza salafu salihin ebiyita byakuzaaga kwogera bwogezi n'otambula n'oniigina n'ogenda sirias bye bali abasajja begambye nti nakati umme ekyabavunamira begenderezanga. Naam. Kibuzo kya mchana. Naam. Mwana salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Mutusomesa nti omwana azaalibwa mu bwenzi ava mu buvunaanyizibwa bwa mukyala. Kati ate omwana azaalibwa out of wedlock oba okukakibwa. Naam, ani yabagamba nti nno omwana azaaliddwa mu bwenzi ava mu buvunaanyizibwa bwa mukyala. Era bwe batu batukubira amasimu naluka kugamba kakati omukyala nesibako mbundabirire omwana omwana twamuzaala mu bwenzi kyokka n'atatunulira nti bwo bwenzi buli ulamula butya. Naweereza kaka video kaseka bosa nakaweereza omukyala nti omwana w'obwenzi aba nakitaawe envaako n'atamuweereza kagaana bwenzi ate yani sose muweereza buli akagaana obwenzi. Video eyo gijabi bamashekhe bagaana obwenzi yiyo giwulirize amuweereza akagaana nti omwana w'obwenzi abaana bakitaawe eri video ndayo wagiteekawo mama lakum kaifa tahkumun. Ensonga tuziramula tutya ezo ekisooka bwe kiba nga omwana adamu asobola okulonda omwana kasasiro nam naamulabirira ng'owuwe bw'otyo ate oyo aliko question mark kubanga osobola omulonda kasasiro nga tulina mannyina gy'ava tumanyina ggwanga lye oba mu lugwalo oba muteeso naye n'oba nga okakatibwako omuliisa kiba kikakatako waajibu okumuliisa omujjanjaba omumusomesa byonna bw'otyo ate oyo aliko question mark. Kino tukiyige bw'obanga oseeredde n'ogwa mu nsobi emu ofubanga okulaba nga tokola ate endala yakubiri kubanga oluusi ensobi emu esobola tukozesa ensobi 5 emu bweti museredde mukoze ezambiri obwensi eryo limu tukoze ensobi ey'okubituganya omusomesa eddiini anti mbutankwatako ezo ensobi bbiri atandisa okunywa omwenge mutemu mwenzi ezo 3 kati nemwe mufuna kujjukira kubanga olwekyo baeta sodaka tunujaaliya saddaka ekulukuta nobeerayo n'ezambu nujaali amazembe agakulukuta oyo omwana mumu amuleta mu duniya ali mukunywa mwenge ali mukola buseegu mufunako kati nayo nsobi ndala songa ensobi yatwandibaye tulwane tukuma kuki kwemu na mtu musomesa eddiini nayiga Allah we namanya haram namanya halal tusudde busuuza ekyo katamirukuke akole obuseegu bonna
gwe jatukufu gende uve wano naye ngolesi amazembe agakola ki agakulukuta bamashekhe tusinga kwera ku sadaka tunujariya sadaka ekulukuta naye waliwo ne dhambo njari amazembe agakola ki nga wafadda nova mu dunia naye nga bakuweereza tyate bino tyanti waliwo omwana wogu baleke eyo tinga nzise emiggo tiwi kubanga ne wasadaka tunujariya bamwanjulira yate zino nti guli omuziti gwemwazimba ovudde bino tye alhamdulillah kati ate nono bamwanjulira ensobi weebezze olwanagananga nayo neekuma kwemu nezitafuuka bbiri satu nnya taano kubanga naye ajja kula ate naye azaale naye nga limu eyo embeera bya buseegu nabo bazadde bagende eyo omwana tusalla abantu kuyingiriza obwenzi alabirirwa igwa ateberezibwa okuba nti oleka gwe kitaawe bw'oba osobola okulabirira gw'olonze obulonzi butya ate oyo aliko question mark mmwe buli kimu ate ajja kujja okuziika ffe tuli basajja bakulu mutuuka mu kuziika ne bakulaga abaana b'omugenzi haaji nga bonna bamakanzu hijabu nga kuliko omwana omuwala ogwo ayambadde obuntu bwe ozayeze mu disiko nibabuuza nti noo naye muganda mwe nti lwakuba haaji yali amweganya amakulu ti yamusomesa ddiini nga bano kati azze kuzika kitaawe mu bukete oyinza okweza yazze ku beauty contest ayambadde buntu bukoma eno ku mufugwa azize kuzika kitange bano bakugamba nti haaji yali amweganye amakulu n'atamufaako kumusomesa ddiini kyola ayambala bw'atyo naye ng'ate bano abalala bonna balyoke betuba nga tusomesa gwe tulonze kasasiro gwe tetumanyina gyava tetunakuna kakwate buty ate oyo wallahu alam nam tekiweddeeyo kimaleeyo tulabe omukyala obanga akwatibwa bukwatibwa nga tetumanyi kitaawe tewali buzibu era naye tumukuza abasobodde mukuza kubanga kisoboka okubanga tamanyikiddwa kitaawe talina buzibu lwakuba tebafaanagana n'oli owa reepu asobola okufuna omusango omukyala okusinziira reepu eyabeererawo yali ayambadde atya yaliwa musango ayambadde bubi atambula kiro ayambadde obuntu nti buzibuzibu era naye bafunako omusango kubanga yali sababu yekennyini ne wabawo okuba nti yali reepu nga omukyala yali mu kifo kiri seefu naye wabanga naye ayinako contribution ku rape afuna omusango isooka atambudde yekka obudde bwakiro ate ayambadde buntu nti buzibuzibu aba afunako naye ku musango wallahu alam nam seeka umaru waaleikum salaam bane munansonyiwe pesa ali kutusenga nzijawo kuwa boda naye sina mirembe kubanga nokimana okulabika bwe wati era mbalina kuyimiriza dda lusula pesa lino si kyampisa kujjanga mu bantu nga wano waggudde wewati ate bwensibe eno wantuga ekkanzu zimutuleetera ennaku zino zonna nzibuzibu nam kaakati katumale okufuna okwazina inshallah taala a'udhu billahi minash shaitaanir rajiim ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وكيريزا بتوشي زولان تيونا ينيش يونجي تشينزو غاسونو تزرو كتيسا نيواشي مغولا كوبا ناشي غابا حتى نمايتي ni bakizuula nti mayiti eri tusanzeemu ekiyungo organ
esirugaso ono ni tuna kusaba family tibana imayeti yamwe elimu ekiyungo esirugaso abalamu olenzo kubuze bije biri nirwa kubiyo bibaungo mtu yakakala yakafa na dalaba fa accident ngabade mulamu bulungi kubanga Allah yatonda omwana Adam ngabwa abafa tazikiza zonna swikirumu switch zigenda switchinga mpole imukwemu ihe dunia eno Ibn Qayyim alijawuza ganti amaso gakereweda chikatan amaso okuzikiza laiti yago galimye kudayo kulaba kitu alida chikatan ngo mutamaze okujiwa mu moyo Ibn Qayyim alijawuzi gwe twogerako bali mchasa cha mukaga miaka ya rukaga Ibn Qayyim alijawuzi amaso gakereweda chikameka amakulu singo mtu na bafudde ne bagangujira gasurugaso omulala tebizi kida byo nalumu computer ezimu zisigale zisyali on kali zingine zisichinga mpola system eri wano jamani bakubanga mwana damu ya jikola singa tutambula tule kananti factory gugu ne Allah zikola zonna ziliko silencer zonna zi operating system eri one amafaki tuligoli na gotambula na go wano gaba kubanga mwana damu ya gakola wandi ulide bimwe bisobu wunga bireikana singa tutambula tulekana bulekanyi ate yo oxygen kati mukuba ni mujene muzeno ate yo yekube mere jali de ngane ili awerekana ni ya yawukana Allah tabarak wa taala zone yazikola mansirif kati zone zina switch zazo Allah yamanji yaziteka muno zijja kompola Zijako mpola. Echimu kubintu ebiwanga ale nnyo likasikini kana. Ngomuntu amaze okufa. Kasikini kana katole banga deni. Olebanga ko kusaga ngakagaya afuga kasikini. Kawangalira ddala nakukola. Naam. وَإِذْ قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تُلِكُمْ مَسْدِيَ فَيْنُ يَبُرَيْنْغِ يَبُكُمَانْ سِيمْبِي wa mukadde wa fe Haji Jaberi oba Sheikh Jaberi Kabirigo yaliko imamu kumala emyaka 15 nga awereza obusiraamu alhamdulillah akyali mulamu era yawumula obwa imamu nasalawo nawaayo ettaka lye netuzimbako masjidi ye neyekitiibwa ayagala nnyo okulaba nti masjidi ye newedde ayagala obulamu bwe bwonna atilisiti atuuka eri Allah nga masjidi emaze okukuma nisaba Allah subhanahu wa ta'ala kirize kawefubewe okuwayo kwe okutabakana kwe kwakoledde dini ene y'obusiraamu Allah musasule mukisinga bulungi wemba sabira mwe nabanna Uganda abali emitala w'amayanja ni wane waffe okubeera nga tuyambako ku mulimu guno amabatumazo gagula n'emiti egy'okusereka n'emisumaali ebisereka byonna alhamdulillah tubimaliriza kyetusigazza kwe kulaba nga tuggala nzigi ziri ssatu n'amadinisa 8 n'okuba plasta wemba sabira alina ekikumi alina omutwalo alina etaano aba alina ekkumi buli omu kyasobola mu busobozi bwe Allah akuyambe kakwatireko ozimbe kaburiyo شيء عشرة كل شيء طيب جزاك الله
bismillah alhamdulillah wa bihi nasta'in kakati muganda ange wabansabye organ n'enjimuma n'engama njagimuguza tewali buzibu nirwa kuba omugabira kyekisinga okumugabira kyekisinga okusinga omuguza nibwo olabye nga gwe tutebenkera na kyamugabira n'osalawo omuguze tewali buzibu kikirizwera byombi bituufu omukyala eyiwagula n'agenda kukola olwaliro bagenda mubawarabu mu byonna byonna byetukubiriza tukubiriza abantu baffe butatwala bantu mubawarabu naddala abaana b'obuwala tajja kufa njala inshallah asigali wano okwata omwana w'omuwala mu myaka gyalimu egy'ebbeeyi 22 ate omumuliza agenda pakase mu myaka gyabiramu w'ebbeeyi tujja funa omwami anaamutwala olaba tusobodde omumukuza omumujja eri mpaka awo awo wanaafiira enjala nam asigale bwoba owulira ngala nnyo omukyala agenda akole weereza bakadde myaka 8-5 niye omuwala omuto tekisi kirungi kubanga obutonde bwatondebwa nga ku myaka egyo alina puroguramu emulinze mu butonde abange ani agamba omwana omuto nti katitandika okutambula ani akimugamba gyali butonde buli munda muli body changes ezikireeta emyaka 22-25 body changes nazo weziri zimugamba programu ndala fetumuuliza mundala tewerabira nti ensi ziri ezabawarabu desert ensi yonna buli banga ya desert ekirungo kyesinga okuleeta mu muntu mukwano kasita otuuka mu nsi y'eddungu kyesooka okukyajinga mu mubiri gwo z'ensonga z'omukwano ali myaka mizibu ayingidde akasika agenzemu desert kati nabigatta byombiriri ebi olwo ne gujja bagira bye mbagamba mbimanyi nabeerako mu ddungu nga nsomerayo emyaka twava wano nga tulina bakyala nga ne puroguramu z'okukwasa tulina zirowoozaako wiikisi bbiri nga twakatuuka e Madiina nga buli gwetukaga nti njagala kudda Uganda kukwasa nga twava eno nga puroguramu tetugirina bamasheekhe baffe batusomesa ebasuka ne bakitugamba oluvannyuma nti eddungu hiiti eri ebeeramu ekyajinga nnyo emibiri guno gonna oganize zonna ne zizuukuuka ne ziba active buli kimu kati okakana nga puroguramu esoma bwetyo n'emyaka gyennyini we giri kati bw'ogatta byombiriri naye waba yeewagudde bwe waguzi obufumbo bukyaliwo kubanga kibanga era omukyala anobye aba yeewagudde obufumbo bukyaliwo kati tuteese tutuuke ku nzikiriziganya then bwemba mubugaddewo nakyo kimanyikwe bweba bukyaliwo nakyo kimanyikwe omukyala anobye aba yeewagudde naye tekiggalawo obufumbo buba bukyaliwo okunoba kw'omukyala abaami abamunze sikima mukazi saala kumanyira nazimba yalowooza mbulu kyakoze kya ddiini era kya bugunjufu ekyo si kya ddiini era si kya bugunjufu ekyeddiini era nga kya bugunjufu olutegeera nti anobeddewa nti gindi gy'olaga ate mukulu kiki kimye mukazi wange agambye ali wano ekyo kiraga ddiini kiraga bugunjufu naye buli lwotagende bagamba nti wayi bulijjo omwanaffe ali kuyoleke omusajja talinyanga nako wano ekitegeeza ddi yamukoowa dda oba anaavaayo bataaveeyo gwe gendayo banno bano bagenda nakukuwolereza nti oyamina alimba omusajja yajja wano enkeera yatuula na wali oyo musajja wamina enkeera yajja wano nagana kimye mukazi we netwatuulako awo famire yennyini yegenda okuba nga ekuwolereza nti yajja oyo nagaana oyo kati omukyala okwewaggula n'agenda tekitegeeza nti obufumbo buweddewo kasita tuba nga tuwuliziganya tuteekewo amateeka nti nnyabo nze sisembe ekyo kyagenda eyo kukola ku mawuwano era nkuwadde budde bwe buti ye nno bwebagendeewo batama mangu wiiki zigenda okuwera bbiri nga yejjusa ekyamututtekyo ala kuddaka nga eddungu limuyiseemu ate nze neewunya balekawo abasajja bagende bakole ate abali eri banoonya basajja kudda kufumbirwa bano abali wano ala kusulawo obufumba dduke mubuwarabu abali eri batukubira amasimu nze newaba alina kaluumu ako nga talina wadde 10 nja kugumira akawunga gwe munfunire kyokka nga ate wano yalekawo abalina n'amaka balina ennyumba yaabwe gye basulamu weyadduka n'agenda neyegatta eri nam
عليكم السلام. Kasita utaddeko ekigambo looni, bibi byonna ebiddako biba bifu. Tufiroogedde ku musingo, naye ffe kasita otekako ekigambo loan oba kuliko omusingo oba tekuli, kino kitta biri byonna, tetutunulayo. Ne oba ogenagivugira miliyoni bbiri nga yandibadde ya kkumi naye nga mulimu akagambo looni, kiba kimaze okufa. Iyo oli omusajja yaseetinga ekigambo looni nga tolina wowonera riba. Kasita kijja mu kigambo looni, bazze bakwekakweka liba, bagikyusiza bati. Kati ate waliwo gye nnawulidde endala, bw'ogenda okukola sente miliyoni emu, bulijjo bagamba nti olina kukola miliyoni emu ozza miliyoni emu emitwalo kkumi. Kati bw'ogenda okukola miliyoni emu osooka kuteekayo emitwalo kkumi n'olyoka bakuwola. Amakulu liba yasooka eno. Bakawunzise bati olidde era oziziemu kitundu, oziseemu n'emitwalo kkumi, bazikyusakyusa bati. Na ekibuzo ekisembayo basebo. Aleikum salaam. Nawe buuza ekyo. Alaykum salaam wa rahmatullah. Nedda lekera yatandikide ku muganda wange, nagenda ku mukyala, agenze ku mukozi, agenze buuza kabuuzo kokka. Omwami okwagala omukozi kyoliko? Mama yamuleeta n'agamba nti omukyala we nga tayagala wona omukyala oledde ali mmaga. Mama yaleeta omukozi yena omukozi ate nga mukyala wa mwami. Baba woowa. Naam, kakati oli kyabadde asoose okubuuza kintu oluseeko. Kakati bassebo ne bannyabo, mwe kukola emirimu gyonna oba buzimbi, abali mu transport, abali mu buli wamu we tukolera emirimu, muba mu haram ne halal. Eva buli wogenda okulaga, ffe tuli baimamu ba mizikiti, naye ku muzikiti kuli haramu okukolabo okwo, tuyinza nakikkiriza? Buli mulimu gwonna gy'ogenda okukolera wabayo haram ne halal. Oba transport jangu twala matooke, jangu twala embuzi, jangu twala embizzi. Anseri egi, bw'oba okola emirimu gyo gyonna haramu mwewale. Buli ajjanga haramu kola ki? Zindiima. Omusajja ajja ku muzikiti n'emmotoka ya black, glass zonna ziri tinted glass za black, nakuba emitwalo ataano. Nakulamusa video zonna ziri ku simu yange, webale tusomesa naye mbadde nkwagalamu. Okutuuka mu mmotoka naganja waliwo mpowe n'oyo omukyala, kyokka omukyala alina olubuto. Onjagala ompowe kati n'omukyalo ono amaze okukuzizika emitwalo makumi ameka, niye agezo zizo kasukaaliko. Kiba kitegeeza nti nze ziri sente zange zenkuwadde, guno gwe mulimu gwe njagala onkolere. Kati watu ogukole mpa kiki? Naye nga omanye ekyo wali mu kyaffe, emitwalo ataano gajja mu nsawo ogazzeeyo nga ne bajeti zatandise dda ku mutwe kati. Kati kye mbadde nkulaga kiri wano nti emirimu gyonna gye tukola muba mu haramu n'ekiki? Wonna w'obeera ositeegi nze, tusaba Allah tunyweze. Era omugambirawo nti munnange akasente kano kaakano, kubanga nze okuwa n'oyo bye neetaaga bingi, talina kubona lubuto, taata waalu abamugaba famire, kwata sente zo
naye okuzijjayo mu nsawo zimuddize. Nawulira osigala awo wenyini ngemoka esimbudde nga wemasagange egongole sibaako. Naye nga bwekityo bwe kiri, emirimu gyonna buli omu waali alumbibwa ebigezo, oba oyagala oba toyagala. Olina gamba nti nze ndi muzimbi mulungi professional, niba mpadde chaki okuyambako essinzizo ly'abalimu bagenda okugatisa ku Allah. Bampadde okuzimba ekifo kugenda kubako ne siteegi, abaana abawala bye bayimirira nga bambadde bute kunya basanyusa abagenyi. Emirimu egyo tebwegitambula, halal haram, halal haram. Tusaba Allah tunyweze eva tusigalenga ku halal. Kwenti anze ndi musajja musiraamu gwe sigukola. Ja, tujja kuwa sente uno bia muteke muli mwanka ni kutupaza amazumu muteke tanzi situ ala bili haram. Oli yanga mvuze moto kama mafuta gange ntuse eno gye bantu te ngebili yobyo nabyo nabili haram kata mafuta sina na mafuta gange 10 oka Kampala ntuwe wole togeza no bisa ku moto kayo chumsa juna ino kumpa mafuta ya ino kunti kabino nebili haram we wole toteke bintu Allah byatayagala. Allah uli mugamba nti nze kuola mafuta nali sigalina ne neewola ajazi kudiza okusinga okuteka ku byata oletira abantu omwenge batamire oba bayambyeko okubatamiiza sanyusize ekitundu kyo no kiyiridde ntabaza pakadde niye Allah natusasira we namubuuza nti yagakuzza mmeka n'agambulira nalinako akasente kanye kusimu oku nenyaka nti asi omuddu wa Allah ono biidhinihi tabaraka wa taala. Ninkamuweriza niye ate oluvannyuma Allah natuddizamu ffenna sente tewaita na dakika ziwera 40 nifuna akasimu akaveeyo bannaffe abayizi baffe bali mu Bungereza eyo nina wano kalizikiko bujo nkunoonya esimu nga togikwata kati okusinga okukwata muharamu noonyeza Allah n'ogondera shaitan. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.